Bwetyo nga tugenze ebweru w'eggwanga njagala kuba nga ntandikira kuwano ku lukalu lwa Afrika. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira wano ku lukalu lwa Afrika ekyakafo bagenze maasituka nga bategeeza nga batalina nteekateeka yonna n'aketo n'akeddagala okubanga bongera ku makulabu agaana okwatikazanya empiira egyakamalizo egy'oku lukalu lwa Afrika egy'amakulabu egy'abakyala abasamba omupiira ogw'ebigere. Jjukira nti ekikopo kino eky'abakyala eky'amakulabu abakyala abasamba omupiira ogw'ebigere kyasobola okubanga kitandikawo omwaka mbele abweto jemia kenejise nenga kakati kuzanyo lwa kamalizo egenda yo ama klabo munana agaba gasubudo kwati gaita mkusunsulamu okusunzila mubitunde bienja ulo ebiwano kulukalwa Afrika kakati wabadeo awade batanso kwanti bagamba antichali bade cheta kisa ama klabo gawenga gava kumunano kutuka kuma klabo kumino mukaka agano kwanti gazanya mweto chikope cha CAF Champions League wabachala wasamu mpira ugavigere orono mpira gungero kwanti guvu na wano kulukalwa Afrika nengu kusinda kumuli agavayo abakafu bavuddeyo ne bakizimuna ne batigiza nti waliwo nteekateeka yonna nakulaba nti amakulaba agazanya oluzannyo lwa kamalizo olw'ekikopo ky'abakyala abasamba omupiira ogw'ebigere ati bagenda maasito kwanti bongera ku makulabu aga baga nti waliwo nteekateeka eyo okwanti bagenda ku makulabu 16 okusinda ku mukungu wa kafu akwasiganya ensonga z'omupiira gw'abakyala amaidwanga mesheke gosim asobodde okwanti abaona ategeeza nti obuzibu twali badde twagadde okwanga tongera ku makulabu agagenda maasito kwanti gazanya awe twali kuzanya olw'akamalizo olw'abakyala basamba omupiira ogw'ebigere makulabu awo twali badde twagala okwanga tongera ku makulabu n'obuzibu buli nti amakulabu tegalina nsimbe ate nga naffe CAF mutaka wa lusimbe agenda maasito kwanga atwekubya mpe okusinziira ku mukulu ono amaidwanga mesheke gosim agambye nti abamu babadde baagala waki tutandikirenga ku mutendo gw'16 nga kulabu egenda maasito kwanga ekyaza ginayo ate oluvannyuma n'ekyaziza ne basobola okwanga bakyaza mu ggwanga eddala n'agambye nti amakulabu agasinga ag'abakyala omutaka wa lusimbi abeekubya mpe tebajja kuwanga basobola kufuna sente zigula tickets okuba nti bagenda maasito kwanga bakyala mu ggwanga eddala ate olubabe nti bayita okugenda quarter finals ate nga ne quarter finals era balina okwekuba mbeera ya omwandawe ate olubagende ne ku semifinal nga bya omwandawe olw'okuba nti amakulabu omupiira gw'abakyala guli mu kuzimbibwa buzimbwa ku lukalu lwa Afrika ngembeera ey'okutambula mwanga ag'enjawulo amakulabu gano agawakyati gagisobola kati tetuyinza kubanga tukkiriza kubanga tugenda ku metero gw'16 ekisoboka kaakati kwe kubanga tufuna amakulabu 8 agaba gasobodde okwanti gava mu bitundu eby'enjawulo by'oku lukalu lwa Afrika okusunzula kusunsulamu nga bwekuba kusobodde okwanga kubeerawo olwo nno tugende mu zaakamezo nga bwe tuli kaakati mu ggwanga lya Moroko kale enteekateeka y'okulaba nti obaolyawo afinals ez'abakyala basamba mu mupiira ogw'ebigere ku mutendo gw'amakulabu zigenda maasito kwanga zongerako amakulabu okuva ku 8 tuka kukumi na mukaka banafa bakafu bagenze maasito kwanga basimbire kinkole ne bagamba nti omutaka wa lusimbe yakamala byonna mu nsonga zino olw'okuba nti omutaka wa lusimbe taliwo tetugenda kwanga tukkiriza nteekateeka eno akwanti egenda maaso atugenda kusigala ngeza kamalizo tusitwala mu ggwanga limu kakati nga weziri mu ggwanga lya Moroko olwo nno basobola okwanga beekuba amakulabu 8 agaba gasobola okwanga tukayo atube nga asobola okwanga tuba akasente akasobose n'ebyokwongera ku makulabu tebigenda kwanga bikola ajjukira nti bukyanga empaka zino ez'akamalizo ez'amakulabu ez'abakyala basamba omupiira gw'ebigere zitandika ku lukalu lwa Afrika akugambye kakati zino za mulundi gwa kuna eziri mu ggwanga lya Moroko amakulabu g'abakyala 23 gegasi okwanti gagenda mu zaakamalizo era nga bukyanga sitandika bannaffe abamamerudi sundowns tiimu yaabwe y'abakyala eyakawangula ekikopo kino emirundi emingi yakakiwangula emirundi ebiri ate nga kulabu endala ya esfa yawali mu ggwanga lya Moroko ekikopo kino yakakiwangula omulundi gumu kakati bakyasobodde okwanga kitandika mu ggwanga lya Moroko eky'omulundi ogwokuna ekya champions league w'abakyala abasamba omupiira ogw'ebigere ajjukira nti buli kulabu yasobodde okwanga etuukayo buli kulabu bannaffe abakafu basobodde okwanti bajiwa adola basobodde okwanti bajiwa dola emitwalo 15 zubayembeko okwanga basobola okwanga beteekateeka aze pound 11 kakaka buli kulabu y'abakyala sente zasobodde okugenda maasito okwanga efuna okulaba nti esobola okwanga etaba mpaka zino empaka zino zakomekezwanga ennaku z'omwezi 23 omwezi guno ogwa 11 era nga kulabu enaasobola okwanti wangula ekikopo kino eky'abakyala abasamba mu mupiira gw'ebigere wano ku lukalu lwa Afrika egenda kwanti efuna emitwalo gya dola 6 gye mitwalo gya pound 46 zubagenda okwanti bafuna ate nga tiimu enaku ku final egenda kwanga efuna emitwalo gya dola 40 gye mitwalo gya pound 38 so bagenda okwanga bafuna abanaakubirwa
ako final yokira nti mchibinja kumpaka zino eza Champions League wabachara ya sudo kwanga tandika wali mguanga ya Moroko eza kamalizo mwetu mchibinja mwale mklabu mguanga espa okuwa mguanga ya Moroko mwale mtipi Mazembe ya wabachara okuwa mguanga ya Democratic Republic of Congo mwale mklabu ya ituwa UWC a ladies okuwa mguanga ya South Africa ne klabu ya maiduanga Aigo de la Medina okuwa mguanga ya Senegal erange chibinja chino espa ya chikulembe de ya wangudo mpilo guaso se tipi Mazembe ya Kobele Klabu ya UWC ladies ya kusatu atenga Aigo de la Medina okuba mugwangeli ya Senegal bali fo chakuna mchibinja chino atenge chibinja chida kwe chibinja ba bweto klabu ya maduanga Endo Queens okuba mugwangeli ya Nigeria ye chikulembede ompira gumu bwono busatu ate klabu maduanga FC Masale mugwangeli ya Misri ya kubira ompira gumu bwono busatu bando basodo kwanti bakuba ba defending champion aba Mamelodi eli fo chakusatu ne bakwange funa kamunira ku mpira gumu atene klabu ya CBE ya sulo kwange chikira East Africa mupakazi njuku ya tibano wali misa timu ya Kampala timu ya Kawempe Queen timu ya banafaba Kawempe Muslim Ladies okwanti bagenda muzine zaka mzaba sebi ya kuwa mguanga lebo Ethiopia ompira ugaso seba avakubye bebasa mbe mchibinja chino mpira gumu tibanafana yoka mwaneno nenga wete ya mpakazi nchagina master kwanga zanyiwa unako rencho tugenda kulaba klabu ituwa University of the Western Cape ya wali mguanga lea South Africa egenda kwange senka na klabu ya Aigo Adela Medina kuwa mguanga lea Senegal mchampions chukua wachala basamu mpilo gwebigere atero na korencha akrabi esfa okuwa mguanga ya Morocco egenda kwange zanya timu ya tupi sa Mazembe okuwa mguanga ya mguanga ya Democratic Republic of Congo okula bati bania batanga ze msa jawe ejo kwa tiba genda master kwa tiba ita ugenda kumutendo gundako nenga kugame tibuli klabu ya sudo kwanga itaba mpakazino eza final uwawa chala basamu mpilo gwebigere buli klabu egenda kwange funa egenda kwange fune mitwalo ya dola nkag songa atana wangula wafune mitwalo ya dola amakumi ana atolu kwana kula kufuna wakufuna mitwalo abulitimwe na wangula bulitimwe yetabiem egenda kwange fune mitwalo ya dola 15 azibajiwade ata wangula kufune mitwalo ya dola nkag atenga gwana kula final agenda kwange afune mitwalo ya dola amakumi ana bedo betubanga tuvuda onenzira yokera kulukalwa Afrika amauli egenso wodo kwanga afuna kuwa no kulukalwa Afrika kakakasiza nti bad center difali obaba difali abo makati amakumi abiri mbatano atina abo bakatambala amakumi asatu mbabiri bebas amakumi asatu mbana bebas bodo genda master kwanga basunsula mwe kibine kiduka nyo mpira ku lukalo afike chakafao na akachiko kaba difali ogenda master kwanga batandiko kwanga abangulwa kubano kubwaleke dogenda master kwanti balonda bad difali anaba yambi babwe abagenda kwanti bala mna mpakeza chan ezgenda kumbujira wana Uganda e Kenya kotikane mugwanga lya Tanzania gendo kubera omako guja agavuga tizanti ba defali bano ba center aba center defali 25 na abayambi babwe amakumi asatu mbana omwezi oguja bagenda kubera mugwanga lya Mesere awano kulukalu Afrika gabagenda master kwanti babangulwa ngabagenda master kwanti bongera okubangulwa akungeri yabagenda kwanti banamuna empakezo chan no kwanti babaisa mu mateka mapya era watabere mu chuka chuka kubano kwe kolekede ko bagenda kwanti bakakasabo abenkomerede abagenda kwanti balamuna keza chani ezgendo kwanga sibera wano Uganda ekama Uganda amukampa Uganda wano mukampala akoteka e Kenya ne gwanga lya Tanzania okusinda ku lukalo lusobodo kwanti olufulinzi be kibine kidukanyo mpira ku lukalo afike chakafu kubano ba center defali kuliko muna Uganda Lucky Razak kasalirwe awatu Lucky Razak akasalirwe yomukuba nayo kuba center defali abasobodo kwanga batekeba ku lukalo runo ampozi bomba ku muna Uganda kuliko ne mu na Kenya amaidwanga nyangurwa Adekenis Mumisa akuliko mu Tanzania Amede Alajiga aneyomo akotika badifali okuba mwange amala basubudo kwanti basunsulwamu okwanti bagenda okusomesa okwetegekera empaka eza chane asonga ate kuba obi bakatambala era Uganda elinako mu na Uganda Ronald Katenya yasubudo kwanga ateke bakulukala kuno ajuka ate era kuliko ne muna Kenya mwidwanga mwanji Samuel Lukuria akuliko mu Tanzania Komba John Frank ateno Murundi Emmanuel aniongabo anasubudo kwanga kwa kulukala runo era abo bakatambala kuliko Omel Ahmed Mohamed Amedi okuba mugwanga lya Sudan kuliko Fishika Bero Yuswahelet okuba mugwanga lya Ethiopia kuliko omuna Rwanda amaidwanga Didione Mutuyimana asobodo gena master kwanga ateke bakulukala runo kale basobodo kwanti basunsulamu okwanti batwalibwa mugwanga lya Misiri omwezi ogujja basobodo gena master kwanti babangulwa nga betegekere pakeza chan kuganti abo bakatambala Uganda na Corona
Richard Katinyo ateva center defale a Uganda inako mwana mlezi lake araza kasalirwe yevasodo kwanti basunsula mu kwanti bagenda basomesibwe mu gwanga lya misiro kwetekere mpaka za jan olono bwana veyo lubajoge na master kwanti bafulumye lukalo lwenkomerede olaba defale bagenda kwanti bala mpaka za jan zigenda kwere Uganda e Kenya kutikane mu gwanga lya Tanzania mwako kuja bwetubanga tovodao amaulire agaba wali mu gwanga lya Bugirimane akeri confirmed over bwato musambe watimana fababani menik liroi azizi sane arude na damo kwanga itiwa kutimia kwanga ya jaman egendo kwante za nyempile jechiko pecha efa nation zirek omwezi gono omutendes julia negres pane ya sudo kwanga ita liroi azizi sane okuda wengelibu musambe watimana fawastutikat umeduanga denis undavi oniagenza masto kwanga afuno ovone kakati kumpira guba gendo kwante waza nyatimia kwanga ya bozini as govina guba gendo kwante wajizanya kwa tuko kwa angare guba gendo kwante waza nya ero omwezi gono watu musambe iloi azizi sane asudo kwanga itu wakutimia gwanga ya jaman weke jo mutendes Julia Negresmane wike wede omutendes Julia Negresmane ya suro kwanga ita kuruhuna mwanga radio Ecclesia Radio Sapiencia na suro kwanta ita wasami kutimia gwanga ya bugere mane kwe ete no musambi amiduanga Dennis Undavi akula timana fawastuti katu waburono ya funo uvune bali wakubwa timana fawatalanta mchikope chefa champions wike wede na mpila go kubikendi stuti katu wade samba entwete franka fati wato Dennis Undavi tasude kwanta samba mpiro ya chale tido mutendes Julia Negresmane ogena masto kwanga chusa uya wada subide mchifocha Dennis Undavi anasuru kwanga ita liroi azizane wadenga liroi azizane atakuwa chifoche chimu obana ambaye muno musambi Dennis Undavi ne watu mutendes asurudo kwanta amudiram na damu kwanga mwita kutimie gwanga la bugini mane Julia Negresmane ya semba ogena masto kwanga ita liroi azizane kutimie gwanga la bugini mane bali umpakaza iruo biri abiri mwena elanga kumpiro mkaga liroi azizane ya suru kwanga tanika kempire biri ajuki na timu yoroyo banafe abagirimane basi lokwanti bazanya mpira mukaga balioke bawandukire mu kokota final zao ngaba spana abawu abaso lokwanti bangule chikopo kino bebage na master kwanti bajama abagirimane bato kuvolo liloi azizi sane abade tadanga mukwanga aitwa kutimye gwanga lya banafa abagirimane neka kati bazemo kwanti bamweta akutimye gwanga lya banafa abagirimane okusinda ko maulire agaso lokwanti kavake jo yayo abagati bagagamba atebe tubanga tuvudao amaulire amala gavake bolo gwanga asima ulire maomu agavo wali mutimia gwanga ilia Polande agategeza nti watu omutebe watu manafa abasona atateba nebateba omusajja ono Polish Robert Lewandowski chikakasidwa nga watagenda kwanga zanyira timia gwanga ilia Polande epile jechiko peche Five Nations League yivagendo kwanti bazanya omwezi guno ajuka nti ono musambe Robert Lewandowski yasudo kwanga kubira timia ya basona baba deba kubwa timia nafa bali ya shoshirade yukina chatebe goro madifali nebagenda masto kwanga wajigana mumbele tamatizo okusikangalia shushiradi kwe basone gole muko werere nenga kakati ono yafunye uvune onako rajo Robert Lewandowski atenga no msambi Frank Dionk nechika nato mpira go nako rajo ya genze masto kwanga afuna muko buvune abasawo batimana fabasono lwarero basudo kwanti wavayo ne batanga zencharero bagame Robert Lewandowski ya genze masto kwanga afuna uvune mogongo atenga Frank Dionk tewalicha gali chonechi zize chumulobera okwanga agendo kuwila time gwangali abudaki olo kwanti eta ina nkeka yona ya genze master kwanti afuna mupirogo agava ugateza nti omusamu Robert Lewandowski mpira banafa ba Polish jibagendo kwanti wazanya okulo gwe gwanga lya Portugal no gwe gwanga lya Scotland tagenda kwanga ajisamba eta kisena ko 10 okulaba nti akubabulu nchi kumpemba emba kukeka jasudo kwanti afuna mugongo kitegeza nti no tumusubira kube okubeerao kumpira gwa timana fa basa utavigo bweto basona gwe jo kwanga tandikirako ngasudo kwanga tiba mpira jamwanga Robert Lewandowski wa miaka 30 mokaga yakwira ko timu ya utawaso yakwira ko timu ya waso na kuila kwa timu anafa wa Prusko na kuila kwa timu ya Lechpozen ya vokuwe gata kutimia Bosha Dortmund umusaji ono mutebina mige ya voku genda mbani meniki kakati ya limbasona basona ya kajikubile mpira chukumu kuminebili asurudo kwanta anyenya urude ya emiruni saa munana atenga kutimia gwanga ya Poland ya kazanye mpira chukumu watano mukag asurudo kwanga atewa gosti na namnya nenga kiri confirmed over Robert Lewandowski mpira jomwe ziguno eja Poland tagenda kwanta ajizanya uro kwanta ya funye nkeka mugongo chumweta kisena kukume okulaba nta kubaku pabuluchi kumpe memba ademo kwanga kubira timeno ya wanafa basona atino kubira timu ya gwanga ya Poland kalibwe tembera weli okay timu ya gwanga the cranes elimu kwetegekera bali mu kwetegekera ompira gwa timu ya Uganda ne South Africa ogendo kwera kunako ro kutano kile confirmed over abasambi abamaze doktuka mu nkambi okusinda ku mukuru Ahmed Hussein Masha ategeza nti na Fion anafian alionzi azanyira mu Ethiopia tu sedda mu nkambi Ismail Watenga azanyira South Africa ya tu sedda mu nkambi mutwa
Karibu Mugorofa Gore Park SSA yatusedda mu nkambi Charles Lukwagaza nyira e South Africa mu Bend FC yatusedda Gavin Kristo Mugweri agukubira mu KSFC yatusedda Isaac Kamuleme azanyira mu club ya Zizuko ve Czech Republic yatusedda Abdul Aziz Kayondo azanyira mu club ya Slovan Eberek e Czech Republic yatusedda Atimeteo Awani akubira mu club FC Ashdodi mu Israel yatusedda mu nkambi Geoffrey Waswa azanyira mu Ethiopian Coffees mu Ethiopia yatusedda Khalid Aucha azanyira mu Young Africans Tanzania yatusedda Bobo Sibyalwanga azanyira mu Austin yokubiri mu USA yatusedda Tadeo Lwanga azanyira mu timu ya APR Rwanda yatusedda Travis Muteba mutyaba akubira mu club ya Bodo yatusedda mu nkambi Steven Dense Mukwala wa Simba yatusedda Ronald Sekiganda Jale alanokero wa Vipers Jale Said Mayanje wa KSFC Jale Denso Medi wa Kitala Jale Judy Samukabi wa Kitala Jale na Akimukwanuka wa timu ya Sports Kabila Bona bamaze dokwanga batu kamunkambe bamaze dokwanga batu kamunkambe ya timu gwanga le Cranes okwetegekera ba South atiwe tumala ba South tuzeko abakongoli bali abeli e Brazzaville. Okenga tugenda omutendesi wa klabu ya Lecce Luka Gota baamu kuteda konkona kati Marco Giampaolo ye mutendesi wa Lecce moja. Marco Giampaolo ono agenda batendeka paka ku nkomo ya season yeno Lecce ba devu ya Marco Giampaolo yaliko omutendesi wa klabu ya Scoli Cagliari Siena Catania Cesena Brescia Empoli Cremonese Spinani katika Sampdoria mirundi ya bilika kati miaka 5 mwena Marco Giampaolo ye mutendesi wa klabu ya Lecce moja. Aston Villa yagala kutwala msambu wa Chelsea Kalan Ado Dewsbury Hall ono alimedu kwanga afuna kanamba kasoka mchewuska kati Aston Villa ya gara kwange mtuwa laba kubile divao ate ane Ruben Amrim Alan Scott Pardew ya liko mutendesi wa Crystal Palace ni Newcastle wa mujukira agambe Ruben Amrim oyo Rud Vannestroy goba tomu wachanya simanyi kubela myuka wabichibichi abobo nabali vikonwa kumulembe kwa etena gawadea wangu dempire satu kwe jena jatendese ngatona ja na yoyo mugobe ojena abantu mumukole kintu ekivayo mamuge oyo mumu tomu wa mulimu lero bagenda tula Ruben Amrim ne anevanesto ukulabo baba na koli rawamu wabati bagenda koli rawamu nenga ye Alan Scott Bagambi oya agende uleti basajjabo bwe munakwatagana Steve Cooper ten Calister Steve ali mukwata konkona bayinza okuleta David Williams oba Graham Scott oba Graham oba mutendesi oba bayinza okuleta David Williams bayinza okwanga baleto ba Graham bayinza okuleta David Moyes ko bayinza okwanga baleto kutenda kati mani ya Leicester City senga Steve Cooper bamukwata konkona anagaga vake bugali Alan Stowe atendezo msamu wa Medisala pira jaka zinya sonienu ya kateba gos kuminateka une nyamba kumi gaita akasaja waka kamuni ya Hugo Bruce ateneka South Africa agame ndi mugumu tuja kubanga tuangule mpire bije tusigaze mu African Cup of Nations qualifiers okule ugwa Uganda no ugwa South Sudan tuja kubanga tujiwangula elimu esloma omutende samajua anga evanjurik bamu kuteda kunkona esloma ya mkuteda kunkona bronyo uraba kubia satu bine bamu kuata kunkona evanjurik abatende sempira kumine vili joka na wangula kina na mkube mpire etanu kakati rubatu mankini yomoko batundo kubanga bamu furo mutende swati mana fawesi Roma na gaga bake wegatwega gamba na gaga bake wegatwegali. Okay, atene edamilita uyafunyo uvune kati abasajja bana batimi ya Real Madrid bani mkuno nyamuzibizine bagambi sagi ura muskasi ati bagenda kumuza atenga Frank Lampard akade kona ule kedo kurangiri wango mutendesi wa timu ya Coventry City okubanga atene katimi ya Lampard ule kedo kuda mokubanga akora omulungo mutendesi mulijechi mjecho kwele mungereza.